Ante tuwati dechikambwe ku festival mwana mlezi Eddy Kenzo kana kambata. Namemu wa Uganda wempu ilambu wabiyogela. Ya namemu wa Afrika. Kwa hivari kubiyabwe. Mwana mlezi akoze French conference tabanga omu Uganda this time around. Achanka anyiza Kampala. Kampala to Yivraj. Hey, Yivraj mwade pichi biza ino gaba. Mchivuluche. Ya. Mutuwe gate ko kuna koro. Nakumi na dioro mkagalu no. Okufa kumache paka regulo. Paka jebu kerida. Kwa mwana mza tugabili bia akabi nyo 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 nyo. Tukubwa muzika isi haba Amerika. Ya. Amerika babo. Babo babili. Wala babo batu seda. Nenga ilita haba akabi banji nyo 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 nyo. Watu gambia. Aja tukubwa muziki paka kumacha. Kubo ya gara. Okufuna video nyo njibwe ziti. Embele nyo njibwe ziti. It's better. You like, share and subscribe. Katugene maso ntua Eddy Kenzo ya kugamba mumaso. Nationali namba satu, elachima nyikituwa. Avuga nyaneva namba pili bali mu Amerikeyo, neena baba mchia. Echile chike sasa lewa mkulida kasimu. Lewa mugamba, you man, you big. Na wakamba, yes I'm big. So, kaitwa hei mkisaguno, wakwa niliza nyambe mu Afrika, Eddy Kenzo. Abanai sanyu sanyu. Uwariru sikina kukira vikampo vinji duwa nsonga. Nini sanyu linji. Atinga baga manji. We waranga nyo kukira ngo sanyu sanyu ubangu unyizi. Uwizo kwe la nyo iso vi. Sabe nore tu muzikilize. Nina kupama vikampo vitono duwa nsonga. Umukwano ogunda gidua mkutike kashena. Sikulaba kakuru. Nakumu kula wanga tunuunda BET. Bana Uganda bali United. Nyo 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 nyo. Mwungudu kwenye singa kula bana Uganda. Nga bega sebo na wamu. Mwagwa giro mtu wawe. Ejime cho. Chumujiza mwa mani maji. Betu wali yetu today. Na ndimu kuleta idea. Ya Eddy Kenzo Festival. Menali tundenda wumu meeting iwala wanga tishuvoka. Newanga mbecha chintushinene tetuja chisovola kuwanga tusovola kuwena na sente zikolachi intuecho. Nemba gamba tuja gezako. Omumpi wako mawa akwata. Tuzo mta chikolela kulevo kutuina chikolela na ye tuja kula chisovola kuwanga chibinyo mta tandika. So zene sala wotu tandike. Era nukusame sala o netukiriza tutandike wansonga neze chendaline huza mkutandika ngangamba nti abantu bana achitegera nene chafena nakolo chintu chunonga jagala giving back to my people aro abagendo kola emirime jenja uro abagendo kutunde vyo kulia vyo kunywa abebyuma abasaundi ababoda abataxi aba nga ntunuli bechipana ni chinene nyo kwegamba mkama nanyamba na tutandika roto Eddy Kenzo Festival ni tutambuli ya dala districts almost 15 nga mantubaje banji ere mirimo ujawewa mantubanji nena ba mkama weba lukubanga ebintu yetu iyanga tulifeka nisi wulokuwa mwe mele neni sabu ni mtu mkama wa achitiga so chila la chenda vye mweno festival nzengaze chengize njize jimonsicho sikacho okungula mwosigo mkwano okungula mkwano mweba renyuku vila mkwano jange nange siriba vamo I will keep on doing what I have to do siri perfecti nange jinesu viza ngego mtu Neme banga suweza monsu nyo wanga kubanga ngeza hako nyo. Banga imeba ni nyo, mweba ni mitana. Alavubuka, ndibusa nyufu, ndibusa wole tunodilo mvubuko mkozi, alasobote kugina musomelo kufuna bipapula, nina agamba neda. Wadesia soboka, nisobolo kurwana nesi nimbako njitusa, ina nipa abantu emirimo. Nawa alie uchisoboka. Nawa alie yo, togwa mumani, Tewe mala musubi,
osobola kola ekyo kyowulira kyosobola okola kasitona akikoze omutima gumu obwenkanya amazima okwagala mukama agenda kikuteramu obwangu era abantu bangi bagenda kukifunamu bannange tekugivinanga ap mubeere abavubuka abalwanyi ate abalwana mumwana ennungi etagenda kukosa muntu mulala yenna njagala ntwala akakisa kano okwebaza ba sponsors bonna abasobodde okubanga batuyambako okutuusa ekintu kino wano nebaza big talent management masco entertainment big talent etwaliramu mwenda bajja kugo batefe baani bane mwebale aba media sina kyenyinza kubagamba okujjako okubwebaza obwebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala ebintu bye mukoze bane bulungi mwebale nnyo mwebalire ddala abavubuka b'eggwanga lyaffe mwenna gye muli simanyi kyenyinza kubagamba mwawamba internet mpambe internet mwagiwambye yonna tekukyali mawulire malala we are training number one for almost a week now bana mwebale nnyo mwebalire ddala tumusa mukono mpaka nga festival yaffe ewedde mwebale nnyo mwebalire ddala obubaka mbulaba mwenna abateekayo obubaka mbulaba era ndowooza munda bankomentingamu bwensharinga bankomentinga bwensharinga I really do appreciate mwebale nnyo mwebalire ddala simanyo mwebale mwebalire ddala abokwebaza bangi but kyatuleese wano ku uvrage kyekyokubanga mbabuulira nti waliwo abantu abanjagadde ennyo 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 era omukwano gwange bagutambuza ensi yonna mwemuli abaana aba ttiimu Eddy Kenzo abanjagadde n'obulamu bwabwe bwonna mwemuli aba ttiimu bodaboda Eddy Kenzo okwetoloola eggwanga lyonna ttiimu bodaboda basobodde okutulaga omukwano ogw'enjawulo nga kwetadde n'aba takisi abateeka ebipande ku mmotoka zaabwe ne batambula eggwanga lyonna ababooda bano bemulaba bateeka ebifaananyi byange ku booda ze zikyasinze okubeera ennyingi mu uganda yonna so ekinneese wano nti abasajja bano bampadde boodabooda bbiri nambirira era ng'olunaku lw'omukaaga nyina surprise eri abantu bange bengenda okuwa boodabooda ezo kuolwo ku stage njagala mbawo piki zino mugende tebisigadde njabyogerera saagala kusumulula surprise kubanga ekirabo tebakyogerera bingi naye ŋenda tebirimu byabuyaayi kuba mpuliramu abantu batera obwo ebirabo ne bakuba ekoona ne bagera bati ne bagera bati nze ŋenda kuzigaba ate mbabulire lwaki nzigabe naawe ojja kusimba lwaki nzigabe ensonga z'enjokkuwa so bannange mukubire nnyo ebivuragi mu ngalo ez'amaani muvuragi mu ngalo ez'amaani kubanga boodabooda ezolaba mulimu omuntu bwakuwa boodabooda n'ogituulako n'okola ne mukuŋŋaanya ne mukuŋŋaanya ne mukuŋŋaanya muyingiza mpaka lweriggwawo ekintu ekijja okutwala ebbanga eddene mubongere ku ngalo ebyokwogera bingi naye tulina activations endala mwe tugenda tulina abatulinze maofiisi tulina ebyokukola bingi njagala kutwala akadde katono abamawulire munansonyiwa sijja kusobola kola one on one oba mukuja wandyagadde okwogera ku lwa kapita fm akagambo nga kamwanzirize obakiikiride mwebali nnyo mwebalire ddala amannya gange bampita mukunja ankola ku dkf Yeah.